Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tukyali mu kitabo kyaffe ekiyitibwa Buku Iqra, ekitundu ekyokubiri, volume eyokubiri gye ŋŋamba. Volume esooka twagimaliriza era osobola ogikeberako wansi eyo. Tuli ku volume eyokubiri. Basiraamu tugenze nno, tuli mu kuwangaaza okwa fatha ne alif. Twagambye nti fatha muganda wa ki? Muganda wa alif. So abooluganda abo ababiri balina okuba nga weebali okuwangaaza okubeerawo, okuwangaaza kwa sound eya a okubeerawo. Ntegereka. Aha, tugenze. Bismillahi rahmani rahim. Thabata, tha ewangaala, bata toteka kuwangala we kutagenda. Togamba nti thabata, nedda kiba kifu. Kati gamba nti thabata, thabata, tha thabata, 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 thabata. Okiraba? Thabata. Just kuzanya buzanyizi kuki mu kuwangaza. Nkuddiramu thabata, thabata, tha sorry thabata, thabata, thabata. Obyebye line eyokubiri tulina zabada, zabada, zali yewangala zayi, zabada, zabada, awo ba onejja newangala wano, zabada, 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 ba ewangala ne dayi newangala, za tewangala, ate ono zayi yali ewangala. Okitegedde? Zabada, zabada, ate ba ne bajjako ki maddi ne bajuwa zayi na daali nekibeera zabada. Kati nkuddamu gumu, zabada, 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 zabada. Line 2 3 tulina tawaba, tawaba, ta yewangala yokka, tawaba, tawaba, waawo nejja, tawaba, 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 tawaba. Okirabye? Thabata, zabada, zabada, tawaba. Obirabye ndowooza. Tukomaawo. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair fi dunya wal akhirah.